Miaka esatu. Nyinga wali wetunda mbwa malaya banajia ne bakulya. Bwalaba nga bikubijjiridde n'oddayo ke Uganda. Bwadde Uganda n'olinya n'odde kweti. Lala tobera nko kuwa bwakadama. Otunda bitundu bya kyama. Okarede. Bwagende kweti n'osanga basajja bakola enguudo ne bakwebakako. Ni wetike mbuto n'otwala mu Uganda. Babidanga bebe venga amasabe natufaza babe. Tatuyambye. Namuntu tabana mawanga munsiza febamba udu. First point. Big voice atasoma manyi family y'abaana be gye bali. Nga ne baba bafudde kati nga muntu alebo wali ne wali. Wetegede. Ne mamanga amanyi gye baziika abaana bange. Owo bagenda mu muziika wa. Nga ne tiketi yakuleeta ku kyeyokola ssaawa zino weewolanga bowozi ku bantu. Soke neno message. Message esooka. Big voice mpa ku namba ya Frank Abaho ne Rama. Njagala kunnyamba nfunye obuzibu. Lama yali ava ekkata. Wakola video nokola lama agagala balabe bichi kozesa nga nnyo obwongobo ngotandika obusomo obwekitabo ngaggo bwasoma kozesa nnyo obwongobo bwekitabo ngotandika okukola nonsense lwaki towagenda kwoyo ngowayamba ngomujja mukomera n'omusuza wa muganda wo nakwenamba ekuyamba lwaki towagenda kwoyo ngowasuza ewa muganda wo na kwa mitwala abiri agali gabula ku tiketi. Uwi! Bunze ndi wa be toina wadde nyumba Uganda. Ete byogera ku nyumba joyogera. Enyumba jiwaberanga mu ya muganda o. Alinga si ya muganda, muganda bawasa wase. Enyumba ya mulamu wa mwe. Ne moto kajwavuga ongende wa safina ya mulamu o. Wabula oli mukazi mubi. Ne bwavuya safina wambuli abukiye ewali echali wa safina. Ne wasinka na mina da queen. Go ambuli ante mwana mina da queen baba loga. Ne mina yali kukitanda byonne byali kukitanda go abimbulira.